Mawube Family. Nkulabye neera nkulabye. Leka nkunyonyole nno. Labayo. Bebi olaba ekibaddewo omanyi abantu bakuno bansabye nesimbewo ku mpaka z'ebaserulungi. Kati nga baagala nesimbewo mbeere kubanga omukazi nowalaba mbadde njogera wali n'oli omukazi bino byabadde ankwatako bwati ng'ategeeza nga ŋŋamba nti weesimbeyo ku mpaka z'eroserulungi ojja zirya engeri gy'olina omukazi omulungi nawe ng'oli musajja mulungi ah, ku kyalo kuno banaabatendereza kati nenjagala ate nzije nkola ekinkunyonyone kati tewabadde embeera eh. Kati ate jjukira bebi neetaaga akaluluko nunda kuba kati olaba njagala bwe neesimbayo ku mpaka za serulungi nenzirya okimanyi tugenda kubeera nga ate ffe tuliko tusooke tube njagala hani nkulambuza ensi yonna nze n'abakyala gwe n'abakyala kati wemba ssaabasajja gwoba muki kati bebi laba ojigira bwerere era kati tolaba mbadde njagala kati laba nina nebbaga gyona wazonoonye mbadde nkulabye ah, kati byobadde olabye nga si bituufu kati bebi njagala nkubuuze tukwate wa tudde eno tudde eno eno eh. Kati jja tugende oba tukwate liri ah, ah. Eh. Eno Mawube Family.